yafudde salimu sale tanafa salimu sale yafudde salimu sale byobugagga bwe bali mu kubigabana olwalero akuraiti ekyusiza ebiwandiiko ekyo ekyo nze nkimanyi rojja kijja wano akuraiti bagibye ba mafia baganyo mubika bachabba byabugagga bwe akuraiti wali waji tute munene bwati alinga bas ekibobbo kiri mu nyumba gendo okinone akuraiti bagitutte siya salimu sale abana ba salimu sale mujja kuba kasali mbara yirira tugeze tubakwatire Dubai obekata wone kata wendi tugeze tubakwatire Dubai oba tubakwatire wanonga muze mbuno yagala bwa sikali ujja kulaba hey akuraiti bagitutte kumpapula bagitutte techali ya salimu sale ekibobbo nabagamba kati waliwo ekitala kiri mu NRM muwulire NRM bateesezza okutta abantu wano bano wammanga kubanga omwana omwana gwe bateekerateekera waliwo abantu be balina nga mulina okuva ubagambye basookedde mu ba Buganda basookedde mu ba Buganda bwe bamala ab'e Buganda bafulume ebweru w'e Buganda ebweru wa Buganda asookerwako ddala gwe bagenda okujjawo Michael Mukula uwedde Michael Mukula uwedde gwe kikkiriza oba kigaane Michael Mukula kaputi uwedde uliko expiry date mu Buganda gwe basookeddeko ddala ye namba bbiri wa NRM Moses Ali Kigongo ani Moses Kigongo Moses Kigongo bawa Nakazibwe bawa munnamawulire bawa NTV kalas Moses Kigongo kitwalo oba kigaane nze mbulira Museveni akitegeere ehe muloza asaga sempije Masaka fuba fuba eguru yempera fuba fuba eguru yempera eguru yempera ogenze sempije owedde muba mukitwala bato mukitwala mukireke sempije owoyise naduli naduli sandala ize ja pa kunaduli naduli owedde omulala Paul Kawanga Ssemwogerero wa DP bamu discussinzeeko naye bagamba naye oyo oba ye tumuleke ne Paul Kawanga Ssemwogerero bamwogeddeko naduli Moses Ali Kigongo ne sempije Masaka mu Buganda mmwe be bataddeko ex ebifaananyi bamwe mbalaba kaka kofiira the return of the ghost Edimondo eyo filimu ani agimanyi eki Nigeria mbalaba kaka kofiiramu lwaki ndwawaawo